Waliwo ebyafaayo ebizigulivu by'obadde tomanyi ku Lubaale Kitinda. Kitinda kigambibwa nti yava Ssese. Mu kusooka ddala yabeeranga Ssese, naye ekyamujja Ssese lwali luyombo olw'amaanyi oba entulumuko olwatuuka Kitinda nga baganda be bamuyita ku muyiiro anywe ku mwenge. Kyokka bwe yatuuka eri baganda be baatandikirawo okuyomba n'okumukuba ne kimunyiiza nnyo. Kitinda n'avaayo Ssese n'agenda asenge ekkoome, n'agenda mu bizinga by'ekkoome, yatuukira mu kifo Ddamba. Kitinda ono bwe yatuuka yasisinkana omusajja ayitibwa Lubwa mu kifo ekiyitibwa Kibona, n'amusaba amutwale ew'omusajja Mpambo ow'Olugave. Kitinda alina ensonga eyamwatiikiriza ennyo ku Kabaka, naye Lubwa bwe yatuusa Kitinda ewa Mpambo ow'Olugave teyaviirayo ddala, yamusenga era ne gye buli eno ab'Olugave bamu ku bakabona aba Lubaale Kitinda. Kitinda ekyamwatiikiriza yagenda n'atta abasibe abaali balemye Kabaka okutta. Bwe baamulemerera Ssaabaganzi kojja wa Kabaka n'amuwa amagezi, n'amugamba funa omusajja Kitinda akuttire abasibe abo. Ne babookya, baabookyanga nga tebafa, nga babatta tebafa, bazuukira. Kitinda bwe yabakwatako n'abatta. Kitinda n'ayatiikirira nnyo mu maaso ga Kabaka. Kitinda omusajja eyasooka okulaba Kitinda ye yali ayitibwa Lubwa era nga bwe nkutegeezezza, naye abantu bamuggyako enjogera egamba nti ye ggwe kabona eyabona Kitinda, ye ggwe kabona eyabona Kitinda. Kale Kitinda yayatiikirira lwa kutta basibe bali ababiri okwali Ssebakulunga ne Bagusibwa. Ekyo ne kimufuula omwatiikirivu era ow'amaanyi. Yeebeereranga eyo mu bizinga by'ekkoome ku kyalo Ddamba era ku kizinga ekirala. Kati eyo gye yabeeranga ne Kitinda bwe yafa yafuuka Lubaale w'amaanyi nga atambulira mu ggoonya. Lubaale Kitinda atambulira mu ggoonya era kyova olaba abantu abaalemanga okuttibwa eno ku lukalu baabaweerezanga mu bizinga by'ekkoome naddala ku kizinga Ddamba nga babatwalira Kitinda abali nga bakasukira ggoonya ne zibalya. Yoyo nno Kitinda gw'owulira. Lubaale atambulira mu ggoonya n'ebyafaayo bye ebimukwatako mu bujjuvu. Kitinda.